Nzewa swa Emmanuel, Ugandan lifestyle kutubera fe, netubanga tuliziganya mwe bali kubera yo. Mbala msiza, agamba kyo mukulu Akram, ya Akram Lukwago, na bidaba nao ku Twahira Islamic Center. Mwe bali kusomesa dini, Islamic courses muzi kuwasaganyiza mukozo omulu. Mbatumi tebanna. Mwe bali kusomesa wanda dini. Kakati, weekend yeno, banange abantu nyote baluma. Enyonta eruma abantu sigambe yamazi ngambe nyonta yenguli banange nyonta yotuluma ikisoko mwenge onyera mu nyumba tegoma okunyera mwenge mu nyumba ino kubanga oli mutamivu nyo abamu kuferi tusobola kunyera mwenge mu nyumba munatusonyi wabannaki mutulege tugende mabara tuliyo kunguli bannaki siganye nabagamba ekitoola ne government eno kakiri kimu government bantu bakudo bakola byabwe. They are living a very good life. Tebagala kumanya. Anyway, abantu bakwatiddwa. Sheilah Gashummba baamulidde. Gaetano kagwa baamukutte. Dr. Hilderman baamukutte. Bane kyabakwasizza tamiro. Babadde bagenze kunywa mwenge. Ebikokoto byakoledde over the weekend mu mabala ag'enjawulo mu Kampala. KCC ne police. Nebya badde ku bad black eri ku roads ne baamulidde. Nakwa ya smart tuse. Abantu nno bakiki enguli. Enyonte baluma abantu bagala kunya mwenge ebizubinyo betu ina banda ogano belawe nakuna kuluma nogamba yechi chola sinyo amuko walaji ne walaji wo munyumba tagenda babulira mazima mwoto nyumba ngite temanyi effect eri mu kunya mwenge oliweka enguli onyima ojinywa ko ne banje mwenge munyumiza kombozi ne kale tula mu nyumba no ngule chipa asimi no not not nogamba chichendi ko nabochi tegera na ye enguli yakwasiza bano. Dr. Hilderman yakanyiza kuuza ni kusimu ni mamulia. Gaetano kagwa ni mamuteka yu. Sheilah Gashummba ni baba kuwata. Ne, the problem si kuwa kuwata. Problem weze, luwacho uluza abantuba genda mabare chisoka, abantuba saba. Njimwachi libala mzikili ze mautu makumi ya mika. Atano, wewanga chachi yekola, nefibida bikola. Church ganye bala. Echo kubidi, government elemeko yu uza kwa yoka. Amabala ga benefiting abantu banji obwoki tegeera endo ababala ga benefiting abantu banji nyonyonyonyo kuva kuna nyini bala okutoka kukirina asembayo owa boda enkoko jebokera wabweru okitegeera abasimula bachi bonna bafuna muchi mubale eryo ba driver bitu bingi nyo departments nyingi zikola nge bala libali gule mumwina be mtunuri dwa munyigiriza bali abo zisimanyi kwegamba buli mugule wa mabala. Okay, walo kwata abantu misango. You allow people to go to bars. At least komba regulating. Banoba na babakutte. Ni babateka yo. Nsonga zaaji za kugenda kunywa mwenge. Abantu nyote ibata. Enyote iruma. Ate omuntu yamanyira okunywa nnyo mwenge. Bw'omugamba nti guli tonywa. Oba omukoze bubi bannaffe. Enyote tuluma twagala mwenge. Nothing else. Mutuwe ku mwenge tukunywe. Mutugatte ku kutusumbu. Mwe mutubonyabonya. Stroke mungifute enzibu. No mwenge mungu gani, obo chitengida kati ya ha. Kwe gamba, no mwenye nolea ngeetu nusizi kuba, nolea nko ino kanka na uloku ula kinga mwenge. My people, mtu kuli ya kumabala na iwa nangi. Kolo gana no mwenye nolea ngeo kanka no chututu. Nyo kuuza emu watechi. Mwenge, mwenge, mwenge. Ngo uli ya mwagala. Togunyuele mwenyumba, omengo unyuma na kote kunyuma. Ogunyua nosikila mwusonda kote nyuma na kutunyuma kati mwenye. Hey. Songo mwenge obwe nokunywa notamira bulungi nyo noda nokonkone uwongo linga konkone wa neighbor abeno jemuli nenga woko nkona okimanyi tobera weka kale no yero gibaita manyi go mwenge obwe kitegera eh ogunywa gede ne bizubiji nyo noda ngabali chimulira okisobola ogunywa notoka ne kumulyango nokonkona to abeno nengo okimanyi uwo sula weka. Wobula katoza asuna kirowooza ako. Okitegedde ne bakubadde abamu ku batabula. Bwe bagunywa mugwa ku mulyango ate n'okonkono oyingira ogenda n'ofuka mu njiro dda ku balaza ne webaka. Kati awo gwe bayita omuki omwenge so ne mutugulira amabala abantu banywe tweyagale aye tulabe ebiddako. Tulebe kubeeramu eno politiko batyeva eriwo. Tujja kugumikiza kale sawa nyanya tube nga tuzeeyewaka kale ssatu. Naye omwenge gw'omugugulewo. Mulimate kuwa cha watu misa. Kwa jomu chukugwe mchaba kuwa atebya dala. Wala wana watani yule dekutula ka. Mulokuwa mwiti mwaga tunyo mwenge.
there was money.